Hi, guys. How are you? Hi, we're good. How are you? Nga mugezi mukoza amatama. Yeah, I just into you. Yeah, just to call him. Mutu yananga mukeje. Nenga muli mutya. Je tuli mukwano. Tuli kubafumbira, that's bafumbira Banyarwanda and Barundi festival. Oda nkulire engeri gyobayitamu wali. Bambi twazza obugambo bwaffe twabuyize kwaziwo ogenda wootamanye oba olina oyigayo obugambo bwogenda ogamba ku bantu. Tewamulidde ng'ayogera. Onayinza okuba ya practice nze naye. Bambi nedda twayizeeyo obugambo bwe tulina obbagambako so that they can feel bawulire nti naffe tuli part of them. Naye ng'obadde fluent nnyo. Ntya? Mu bigambo byonna. Nedda bambi ompulidde bubi. Nizo bamba faanana but just. Industry omugiraba mutya right now nga we tuli. Industry where terina buzibu bambi. Ebigenda mu maaso byonna mubiraba. Buli kimu tukiraba. Mwenga tetubawulira mu byenyigiramu. Ebinga biki oba? Baakoze federation Kataleya and Kando temulabikako. Badde manyi ebyokuyimba nti ye totulabye. No, ali ne biri byabayimbi. Baakoze federation. Ye omanyi ababafuga kati. Aba muzeeyi. Ani abafuga? Muzeeyi. Ani abafuga? Mwogedde sagala mudde mutewebuzaabuza. Namba mu ndongo. President kale mu music ani abafuga? Bwe ensonga ezo sandyagadde zoogerako nnyo kale. Endongo gye tulimu maama. No, kitegera but like sandyagadde zoogerako nnyo. Naye nga abafuga omumanyi. Tubiraba. Gwe tomumanyi ani atufuga? Nze ndi muyimbi. Oba embozi zaako kirabika Kataleya and Kando ensonga za music muziri bbali. Nedda bambi. Ate nga tuli bayimbi lwaki tuba tubeera mabbali. Kibiina ekipya ekiriwo. Yeah, Uganda Music Federation. Ani akifuga? Kenzo. Okay, ani amumyo? Shiba. Okay. Mwenga tetubalabayo. Omanyi otya kubanga tonalaba bufaananyi bwaffe. No, twabaddeyo abamoli we tubeerayo buli kanaku tetubalabayo. Bambi je tuli bayimbi. Tuli nnyo. Tuli bayimbi. Kintu ekikwasaganya n'abayimbi tubeeramu. Just lwakuba totulaba. Mwesambye ensonga zino. Nedda bambi. Tenga mwalonda. Omukulembeze? Kati bwe tomumanyi yayitamu. Twalonda tuli balonzi tuna emyaka 18 tusobola okulonda twalonda. Tuli ku bintu by'abayimbi. Muli ku biki? Bambi olaba ensonga ezo kiringanga muntu kuba ng'olina like a party gy'owagira omuntu najja n'akubuuza kuba nkati ffe tulina bankunyonyola nti simanyi ngeri gyakinyazi kinyonyola naye leka neme ensonga ezo zoogerako kale kankikomyawo. Tubimanyi tuli bayimbi buli ekigenda maaso tukimanyi we are involved only that temulaba bifaananyi maybe but mu future maaso tubadde very very busy because we have an EP coming. Tubadde tukola bingi nnyo kale nga tetukwasaganya budde bulungi but when we get time mugenda tulaba mu bujjuvu nga we tuli. Abantu bagamba mwetanidde nnyo collabos okusinga singles muba butambulidde nnyo mu collabos zokka. Ani yali akyogedde ffe otumanyi bulungi okuva nga tutandika miziki waffe twajjanga Kataleya and Kando akayimba kaffe akasooka yali muzibe wa love ne tuddako tonnafya ne tuddako kolabo eriwamu obuyimba bonna busatu nedda nkunoonya lulo onsanze nkulaba lulo onsanze nti kati ate wekyatuuse collabos okumanya muziyitiza olwamaze fiiki mudda kuba bitusi. Ekyo gwakyogedde. Wandyagadde tulukole nabo? Tulukole nabo tujja dukola. Mama gwatuwadde omukisa ffe baani? Bama taata tusaba kukola bo babitusi basebo. Ffe bukazi bwatu Kataleya and Kando. Omwami ono asiimye tuyimbeko nammwe tusaba mutwe kukola. Baba abawagizi baffe kye bandiyagadde tujja kikolako ffe baani abatatuukiriza abawagizi baffe kye bandiyagadde. Banguyiza collabo ne sneaking very fast. No woba kyoyagadde n'abawagizi baffe nga baakugambye nti genda otugambeeko kwa Kataleya and Kando twandiyagadde akayimba ne babitusi tujja tula tukirowoozeeko. Abantu bagamba ennyambala yammwe eyitiridde. Etya ku stage. Etya ebintu mubiraga nnyo. Ne kati eno welowe eno ogamba tuyitiriza taata. First of all, Kataleya and Kando tuli fashion forward. Twagala nnyo leeta ebintu ebyenjawulo mu industry cause music atambuliramu ne fashion. Omuyimbi olina engeri gy'olina okwambalamu and you look like a star, you have to stand out like a star. So fenga Kataleya and Kando kati era tusazeewo ne tujja ne welowe. Soko gibalage. Welowe. Buliwo bubi batambadde. Afe okwambala kwaffe twambala
depending on where we tuba tugenze tikati wano tusanze tuze kusanyusa abantu tuze ku show era twambadde bwe tuti tujja agenda kusomero nga twambadde nga ngero omuntu agenda kusomero kati kansoke nkubuze gwe kibuzo tukwambalidde bubi leero mugezezzaako anedda leero mugezezzaako naye mwambala nnyo ebintu ebiri revealing ebifaananyi byammwe ne bitandika okutambula ku social media nga biraga just nti omwana ngeri batandika n'okuba busaako bantu babi abo bambi naye leero kale leero mwagala okwebranding tetwambala bubi ffe tugambe we dress up appropriately depending on where we are going nebifaananyi byogerako sibimanyi byebiriwe revealing pics ze muyita appropriate no nze twambala appropriately okudependinga wa we tugenda ate nebyo byogamba ebifaananyi ebiri revealing sibimanyi mbiriwa byadde nzijukizaako katambi bana ekivulu kibadde kirungi nnyo twazze nga tumanyi kozi tulina kolabo yaffe ne Afrique omunyarwanda then tulina ne kolabo n'omuwala bamuyita Bwiza nga tumanyi abantu ennyimba zibagenda okuba nga bamanyi no nga tugamba kale zibagenda okuba nga bavibingirako but surprisingly ennyimba zaffe zonna bazimanyi we are so humbled banange mwebale nnyo tuwagira mutuzaamu amaanyi nedda abambi tweyanza nnyo tuwagira abafaani baffe wano we tubadde mwebale nnyo nnyimba zimanya mwebale nnyo mwebale twagala bongere ndengwe tugibongere kuba mutulaga mujagala abantu gye babagadde nnyo tulabika kisaawa zino ndowooza oba tubatwaleko kuriketi oba oba kuserena mulaba mutya amiina bannaye bwe kiba kizze nga ffe bani abakigaana ekyaserena oba kuriketi ovo waliwo atayagala kukola konsati omuyimbi kikyotegeeza nti guno mwaka kyogana tetusobola kikuba guno mwaka wetusalawo ne tutuula ne tuprepare nga tusobola okukikuba nedda tetusobola kikuba guno mwaka tetusobola aleka kankubuuze tetusobola kikuba guno mwaka tusobola then ogambe nti tusobola waba oyogedde nti tusobola tulina obusobozi obusobola katwetegeke naye honest omanyi mugaya nnyo ebintu engeri gye twajjamu kumwena mwali temumanyi tugenda kujja ne tugwa mu industry bwebbu Kataleya kano naafuuka ensonga tuyinza olanga konsati wano bantu mmwe cricket over nze kankube tuyinza n'otutegeka ennamboole but katwetwagala nnamboole nati nga kiwedde oba tutegeke ennakivuba empya nakivuba tewedde tanagwa yawedde erimu obutebe tujja abawagizi baffe mwena tubadde tulaba nga mutusaba ekivule and all that tubadde tubirabanga Kataleya kando katwetegeke wetunaba nga tuli bakubayita mujja tunyumirwe Kataleya kando tujja bagamba bambi wajja sooka siga nti tunatuusa ojja kukkiriza ate nja kunoonya okkirize mu kamera ogambe nzikiriza nti tukikubye iye nja kunoonya tunula mu kamera bakulabe nja kunoonya naye ate temwekweka kumwe naye ani aneekweka